Ebikolimo mu maka. Okisanga ku bukya ngerekeze. Nedda muko baga eteefe tusa mugenyi tubale tusense okubona. Kale sebo, naffe tusanyusa okulaba. Basi senga kababuuzeeko. Tusanyusa okubalaba. Kale senga. Naffe tusanyusa obasanga. Muli mutya? Tuli bulungi. Muliko olugendo? Luyiseemu. Kale senga. Mumubuuze kuba timumusanyukidde. Tusanyusa okulaba, ssebo. Kale nyabo. Kuliko amakubo, ssebo. Tugayiseemu. Webale kujja ewa ssenga. Mulamu, mukuliko amakubo bana. Kale mula. Naffe tusanyusa okubasanga. Kakati netubanga tujja kuwasenga oba bakwekomoma. Tuba waka. Tuba tuli waka. Kakati omanye wene bagiyita nki? Tabaluganda. Tabaluganda. Abaluganda. Taba kiki? Luganda. Tabaluganda. Bakwatamu. Kumwanyi twale bbiri kuba oba ndi saalo. Era saalo. Kuba teyagala balongo. Kuba teyagala balongo. Baagala nnyo. Tweyanziza nnyo. Monyezi mukole ku byokunywa, abantu kumwe banyweko, senga. Nokimanyi mwanyize zino eŋŋanda. Zezo zenyini. Zino zennyini. Omanyi omuganda talina kibi. Omuganda talina kiki? Talina kibi. Okujjako kyalina ekibi, mbwa. Olwaki? Akabwa akabwa kaganda kekabi. Omuzigo guvawa? Mwankole muganda. Enkoko evudde Aluwa, ganda. Olaba? Okubeera eri kubeera munyankole. Kuba munyankole. Kakati bwira babawe kagundi kaki kasoda, mukole ki? Munyweko. Tugogole emimiro. Mugogole emimiro. Tugogole emimiro. Affe tetwanywedde nnyo nga tumanyi gye tujja. Tusooke tugiregireko wano. Tweniise. Ekyo kitambule. Wagamba kyeno. Walungi. Mweyagala. Musana. Musana mungi nnyo. Tulinganga abasenga ebiweero kasana. Kasana Luweero. Kasana Luweero. Mweyagali mweyagali eno. Kuno omutala ani akugambako? Teri akugambako. Banna. Mutala gwammwe. Omutala gwaffe, ate bino ebintu bibadde ki? Yakwetoloola. Nga bajaka soda kumanya mukumuddi mwanyinaze omutwala mu butongole. Kakati kintu ekyo kibuziza bulungi era tuba tukiriridde okibuuze. Kakati tubadde tuzze nga bwe tuzze kati, tubadde tuzze okusenga twekubako mukyala waffe tumulabeko, naye nga tulindirira ekintu ekinene twagala okutuusaako wano. Anti katwagala kumanya mumunona ddi. Anti kati tubadde tuzze okulaba tusaba, tubadde tuzze tusabe butongole, tusooke tusabe, tusooke tutuuze abakulu. Wetugiri kakati kyemwagala mala kusooka kuddayo okwebuuza ku bakulu bannamu. Tuwumbewumbe ensonga. Kakati sibe kiri muna. Bwekiri, bwekiri owai senga mukwatyeko mu bugalo. Okujja wano si kyangu. Tomalira bintu byange. Oli mutuufu. Tomalira Oli mutuufu. Kale munna kakati Naye kati batwogedde. Senga guno. Tuleeta baasi ezi. Mukwano, Baasi. ekika ekyaffe kinene. Kinene. Ate ffe tulina olusozi kwe tugenda. Namirembe. Namirembe. Eh, Be Namirembe. eh, be Namirembe. Gyetusinga Naffe gye otegeera. tusinga otegeera. Eh, nawe oli be Namirembe. Gye tusinga otegeera. Ogambye awo. Nze nabale natidde edda. Omanyi batutwala Kibuli. Nengamba bagenda tukimisa eswala. Namirembe. Kyawedde dda. Ffe tweraliikirira. Namirembe. Twatiridde bwereere. Twatiridde bwereere. Gyetusinga otegeerera. Kale bannange. Kiba gikkakkanye. Akasoda ate batulirire ekiddako. Omanyi kino kasoda kano kiba kigula luggi. Oli mutuufu. Okola ku ki? Mimiro. Ekinene ki? Mimiro. Kinene bwe kijja. Kuba bujja ewa ssenga ekimu kyonna bwe Naye Abaganda twabuzabuzibwamu awo. Kigula luggi. N'obuza ate kigula dirisa. Oluggi n'eriiso gyaddigula. Kale bwe tuba tuwa ssenga, ssenga yansengeka ensonga eziwezeza abaana abawala baweza emyaka 10. Ati wano bwe tuwa ssenga tuba Tuba free. Olwaleero luno. Kulikayo ssebo. Otuyanye emina emikono. Enjogera eyenkuba. Era ye yakunjagaza. Era singa wali toyogera Naye nange mpulira nga enyingira eri. Nempulira nga njagala neta neta neta. Nkitegedde. Kulikayo ggwe. Kyekyo emikolo gyanyumye. Mami oba nkolere. Tonsobola. Mpulira nga nga nsobola. Oba kwate wenna naye oyiikayika nga menvu. Banna kuliko emikolo. Teri njovu eremererwa masanka gaayo bannange. Kituufu. Mpulidde ng'ogenda kunsitula mu bbanga bw'oti. Kuwanike. Ompanike bw'oti. Kweba nkweba kweba kwebagajje. Kuliko emikolo. Emikolo bannaye gyannyumira. Nanyumirwa awantu wano. Wa. Wa. Ssenga we yakugidde mu kidaala okwambaza ekimuli awo nanyumiddwa awantu awo. Nali ntidde. Ne mpulira nga mutima kuntundugga. Ne ŋŋamba agenda kunkola atya nze atiitidde. Naawe kuliko emikolo. Emikolo gyanyumye. Kulira nga Nze ke wakoze ekintu ekyo n'oyanjula mu bazadde. Nze nzenna ndi. Owunya perfume ey'oku mikolo. Eno malayo nga yatuuse dda. Banna naye nkwebaza nnyo weebale kujja. Ewammwe? Ewaffe wano. Ewaffe eri. Mbadde ewuwo mpiseewo ewaffe. Anti essanyu lingi. Essanyu lingi. Essanyu lingi bannaye mpulira zenna limbuga. Anno saasira nze. Mpulira nga buli kaseera akawoowo k'oluwombo lwe nalidde mpulira nga kajja ku mwoyo. Ky'ova olaba nti nalwawo okufumbirwa nga nnoonya mwami nga era mpulira emirembe mu mutima bannaye mpulira nga natuuka. Owulira nga wenna obukanyi. Nkugambye by'okola byonna. Kanyingire omubiri. Kanguyingire. Wabonaabona bwadda. Wamponyeza obuwulu. Nange wamponyeza okunsekerera. Nabadde ewammwe nendaba ssenga nga ajja okunnona mu kidaala. Mu kidaala nange nayimiddwa paati eyo. Nene. Bannange weebale weebale kumpeesa kitiibwa. Abantu ne banvuma nga bwe nadiba. Naye laba bwe nsitukiramu ggwe Mukama banna alina amaanyi. Sseggwanga y'omusajja. Bannange nja kukulabirira obulamu bwange bwonna. Naawe weebale obutaswala kuntwala ewammwe kati mpulira oba name. Oyagala kyonna ky'oba okola nze ndi wuwo nzenna. Oli wange byo oli wange byoya. Zenna zenna. Kambukale bebbeere nga lyeyongedde okugunda. Ky'ova olaba nabitereka nga nditerekera ggwe. Saagala muntu mulala yenna alikwatawo. Teri nange saagala muntu mulala yenna kuntogonyola nga ggwe wooli. Era nze emyaka gyonna mbadde nkulaba naye nga ŋŋamba omwami ono kati muganda wo bwe yaŋŋambako ne ŋŋamba. Bwe yagamba n'owulira otya? Nawulira bulungi ne ŋŋamba alimba nasooka ne mpuliriza. Yingire. Mba sinnakimalayo nga wagiyingidde. Manya ekyandeeta. Owunya paafuumu gye yokuba ku mikolo. Eno egenda kumpunyako emyezi egyo. Naye kameramaani eyatukuta ebifaananyi yanyiize. Galaba mpa kiss. Kate ng'anyiiga bba wange. Amalusu ne gamuyiikira. Naye Naki, nina kagemu ke njagala tuzannye. Naye oba okagudde kalimu empi. Kasita ogwa luba luyi. Lwaki okuba otyo munno? Anti agudde maama tomulabye. Naye maama, nina ekibuuzo kye njagala okubuuza. Mbuuza. Maama, omusajja omutuufu omulabira ku ki? Mwana wange ombuuzizza ekibuuzo kinene nnyo. Lwaki okimbuuzizza? Anti maama, neegomba embeera yo ne taata. Ate era neegomba embeera ya ssenga Malinza ne mwami. Kaakati owulira otuuse naawe okufuna obufumbo. Osooke weegombe obufumbo bwaffe. Nedda maama. Naye just okwerinda. Naye mulimu ebi mulimu kyesobola kuddamu nga ssenga we yasobola obbikuddamu. Naye nze nange nga maama kantuukirize omulimu gwange nkubuulireko maama by'alina okubuulira omwana omuwala. Omwana omuwala omutegeka kwe olina okuba nga omanyi okuwaata emmere, okunaaba. Kati eyo geegi gy'olimu tolina kuba mukyafu, olina okuba ng'onaaba bulungi, obugoye bwo nga butukula, n'ojja n'otegeka eddiiro, ekisenge. Ekisenge kyentegeeza engoye zo, tewabeerayo bikyafukyafu eyo n'obikukulira eyo mu bitanda byo. Siize ngenda okuva eri nzije mbikuggireyo. Toyera bisaaniiko n'obikomya wali mu mulyango, era oba toyeze, kuba bw'obiteeka wali mu mulyango kitegeeza ne mu nju waddugala. Oli alaba bulabi wali mu mulyango n'amanya nti ne mu nju waddugala. Kale mwana wange, olina okuba n'empisa mu kkubo gy'oyita nga bakulaba, kubanga ab'edda baawasanga mayumba nti tugende mu maka ga gundi ye wali omwana omulungi, omwana ow'empisa, oba omwana omulenzi alina empisa. Kale ekyo okitegedde nti bwe kityo bwe kiba. Kati kanzire ku nsonga yo gy'ombuuzizza. Omusajja okwegomba amaka nga naffe bw'ogalaba bwe gati, baatunoonyezanga abaami ne bagamba muwala wa gundi alina empisa gye tuba tuwasa. Kati maama, ky'ogamba nange mugenda kunfunira bufunyiza omusajja? Ne bwe tunaaba si nze maama oba taata, si y'alina okukunoonyeza, kuba ggwe oli mwana ffe gye tuli. Tetusobola kunoonyeza mwana waffe musajja. Wabula nze kyenkugamba nti olina okuba n'empisa yonna gy'oyita, ne wano awaka ne mu bantu. Kati abantu abo ne bw'aba muvubuka ng'akusanze mu kkubo agamba, muwala wa gundi oyo alina empisa, addayo n'agamba bazadde be nti nze njagala kuwasa mu maka ga gundi. Ge maka ago omwana omuwala bamunoonyeza omusajja ne bamuggya mu maka ne bamutwala mu bitiibwa. Awo lw'ojja okufuna omusajja omulungi ajja okukulabirira, naawe obeere mu maka nga bazadde bo bakuwerekera bulungi ne bakuwa ente. Mukyala, emirimu girabika nga gisusse wano ewaka, kuba nawe emirimu gino nga mingi. Emirimu mingi, okola n'owulira nga n'obwongo bukyuse. Mingi. Ginzita, ginkooya. Kulaba nekisa nekinkwata. Naye ate munnange ndi mukazi, ate nnaakola ngikunuulire. Badde nzeza tufuneyo awusigalo. Nga ndina mwannyinaze yazaala baana bawala beere. Mwannyinaze Sirive. Muko Muko Sirive. Muko Sirive, mukoddomi wo Sirive. Tayinza kunnyima mwana, kuba bwe tuzaalanwa ku maama omu ne taata omu. Namukiriza kukolerako. Buli kimu kyakugezaako bugeza. Kituufu. Kituufu. Bwe tuba tuleeta. Bwe nsuubira nti wandimpadde ku mmotoka, nkubayo olubu lw'ekigere, nendaba oba anampa omwana, naye nga sisuubira kunnyima, kuba mwana wa mmange ne kitange. Mazima. Sente zandikeze kwawuzigaabo. Tuziwe oyo. Kituufu. Kisuubizo kirungi nnyo. Wandibadde ogenda kati. Sooka okikwate, kuba ssaawa eno mbadde sinneetegeka, nja keera bukeezi ku makya, kuba bwe ŋŋenda obudde buno mba ŋŋenda sulayo, ate saagala kweka wano. Kale. Kale. Naki? Olituusaako dizini. Nga lwaki oyo gw'olaba tayagala kusenirira kuza. Naye taata, omanyi nti ku bbanga lyendabidde maama simulabangako ng'asibye enviiri. Ekana maama yoba okimanyi maama mwalimu engeri y'olunankole. Bwetwana n'obuyindo bwe mulina ye obwasiiga. Kyogamba naffe tulimu olunyankole. Temuba bana mwe temuli banankole. Kyentegeeza mu ekyo nti nze ndi Muganda. Kitegeeza namwe mulina kuba baki? Baganda. Kati maama bawanga Munyoro, nze nga ndi Muganda, muba baki? Baganda. Okuggyako nze bwe mba nga ndi Munyoro, maama nga Muganda, nammwe muba Banyoro. Okitegedde bulungi? Bw'obadde olowooza nti no ffenna tuli Banyoro, maya ogundi banankole, nedda. Okitegedde mwana wattu? Njanaati Uganda. Naye taata, obadde okimanyi nti amawanga agajja wano mu Buganda gaweebwa nnyo respect, gaweebwa ekitiibwa okusinga Abaganda bamuffe. Kakati omanyi Buganda nga bulaba Buganda esembeza buli omu. Kati abazungu bwe bagezaako kuba nti bajja wano eno, balina ekigambo kye bakozesanga kya luzungu nga nti kamu kamu gwe Muganda. Kati ye Omuganda n'akitegeera mangu nti kamu kamu gwe Muganda. Kivaawo. Awo we kiva, yee. Nti bulijjo neebuuza. Nti kamu kamu gwe Muganda. Tuli wamu tusembeza buki buli omu. Ky'obola nti abazadde ba leero balina okumanya nti omwana yenna taliwo kumuteekerateekera. Omuzadde yenna aliwo kuteekateeka mwana. Kati mmwe ky'oba nze ndiwo kubateekateeka so si kubategekera. Omwana buli lw'oga nti omuteesete omutegekedde bifu tekiriiyo. Kiringanga gwe nenkwata sinyisa 500 nenjikuwa oli nemugamba nti genda okole kino ne kino ne kino ne kino ojja kufuna ssente. Kati gwe ezo ziggwawo oli n'asigala ng'alina. Kitegeeza nti oli muwadde ekikolo n'eddagala. Otegedde bulungi? Abazadde balina okuba nti bateekateekerateekera abaana ne babateekateeka so si kumutegekera. Omwana muteeketeeke ne mu maaso gy'alaga tajja kufuna buzibu bwonna. Kuba buli kimu kyonna aba akimanyi. Kuba muteeketeeke so si mutegekere. Kyobola abazadde bonna balina okumanya nti taata tata taba taata, taata ata yaba taata. Tukadde mutulabe. Taata tala tata. Taata tata taba taata, taata ata yaba taata. Taata tala tala. Tala tala taata byebiki. Tala. Nebo taata tata tata. Taata tata. Ho? Taata tala tata. Taata tata taba taata, taata ata yaba taata. Taata ekyo kinnene. Ekyo ki Mbadde nzizo nnyambeko omwana omu bw'ati, annyambeko mu biseera bino bye ndimu ebizibu. Leka naye mwannyinaze, gw'olowooza nze nnyinza okukuuma abaana. Gwe gamba bugambi nti njagala ono, njagala ono, njagala oli, gwe londa bulunzi gw'oyagalako gw'oba otwala. Naye bano bakyali bato ate mba neeyongeddeko omulimu. Mu baana bo ndina omuwala ono omukulu, muwala wange Cecilia. Cecilia nedda. Cecilia kati kuba kati. Cecilia? Cecilia lidda. Cecilia? Naye nga tonnamuyita. Mulamu ye anaamumpa. Nze nsalawo. Nze musajja. Cecilia. Jangu mwana tugobereyo, bano manyi abeera eyo n'asirika. Ssenga we yatuuse dda ali wano. Mwana wattu wakuze bannange. Nsanyuse okulaba Ssenga. Nalekanga kato kale maama. Mwannyinaze, y'ono kennyini gwe njagalira ddala. Omulabye? Muli wano mwesunga taata mwenna munyiridde okukamala. Kakati Cecilia, ssenga awaze wano. Era omulaba embeera gy'ali. Naye ayagala akusaba ogende naye. Naye mbadde nkusaba obeere mugonvu gy'ali, obeere mwetoowaze gy'ali. Oyo ssenga yenze. Owulira bulungi? Empisa z'okola wano ne bye weeyisa wano by'obadde okola, tewolina kweyisa ne ssenga awo. Mbakuzizza bulungi, baana bange temuli makula. Era obeere n'empisa. Kati genda genda oyambaleko akutwale mugende. Okitegedde? Omwagadde? Era kale kayambaleko babe mugende. Tasobola kugaana nga nze nsazeeyo. Mbadde manyi manyi mulimu abakyala nga be bafuga abaami. Ekyo nakigaana. Omusajja abasajja ate buli kyeyagadde akifuna. Mwannyinaze lwakuba afuna omukyala oyo nga mukakkamu naye abakazi bazibu. Katonda yamumpanga kirabo. Nze kanange kamulabirire gavumenti erimanya kyerimpa. Omwana nga temunnamuzzaako. Owaayi. Kati lino ly'effumbiro lyaffe lye tugenda okukola mu ffumbiro muno. Kansookere ddala omukolo omukulu. Ekikopo kino okiraba? Kino ekikopo kya Mwami Malinzi. Akatimba kano ke kasengejja kyayiwe, tetusengejjesa buno buno muno bwaffe. Kino kikopo kya mukulu taata taata yennyini. Kino ebirungi bino byakoze namuteekamu ekikopo tekikwatwako muntu mulala yenna kabenzi malizi kya mwami. Nange sikikwatako. Obuntu buno obula kano akanyweramu ku Sande era kabala n'okubala. Bintu bya kizungu bino oba obugundi bwaweddeko okalaba kaliko obuzito bwanyu kalaba bwe kaaka okalaba kaliko essaawa na buli kimu. Bikopo bya bbeeyi bino biva wala. Nze nateeba omusajja ono mwana wange keeko nga kabala. Kati kano tukamupakingiramu ebyokunywa ku Mande. Kyakuleetera kiri ekikopo kinywa kyayi mata. Kino kinywa buugi. Anti muyita baby Marines. Bino byakunywa bye mu kikopo kiri ekya baby. Lekera awo. Bw'oba omufumbidde kyayi mukalu omuteekerako kano. Fulasika ye ey'okuteekako yeeno. Ndowooza oziraba zirina enjawulo, oziraba mwana wange zesiriyo oziraba. Njakola. Senga kano kampe. Ate akamwami eno y'amazzi. Kati ate eno ebeeramu obuwunga obwa muwogo. Manyi mwami Maliza mwami mufumbo, ate obwo obuwunga kikulu nnyo ku bafumbo era tubunywa nnyo wano. Ezo ensonga twannazituuka naye kasita nze ssenga awo asengeka ensonga. Kati tulina eno. Eno eno ya safaari ng'agenda safaari. Eno teriiko ssaawa naye bwe batyo bwe baagikola. Kati buno bwe busera. Kasera kano nako kikulu. Kiki kye sikulaze? Kano akasero kabeeramu emirawo. Ogiraba emirawo gyaffe. Obukuba obuugi. Kano kasena nakati. Ekijiiko nga kinene bakiriisa bati. Ekyo kisena nakati. Kisena chips. Kino kisena nakati. Olaba Bannayuganda bwe tulina obwongo bwe baakabajja. Guno omusekuzo tulina omusekuzo gwaffe n'ekimu wano ngenda kikola. Kati baketi eno ogiraba mwe tuteeka amata.